Ho! Ggyako akawuuwo. Ntudde wano olwaleero okubikirwa Obuganda, Namasole Margaret Nagawa Siwoza. Nga abamu bwe muyinza okuba nga mumanyi, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri azaalibwa Namasole Sarah Nalule. Namasole Sarah Nalule Kisosonkole yaseerera mu 1974, naye kyokka obwa Namasole butambulira mu nsikirano, era olwo Namasole Rebecca Zirimbuga Musoke ye yadda mu bigere bye, era mu kutikkira Ssaabasajja Kabaka e Naggalabi ye yali Namasole okutuukira ddala mu 2013 naye lwe yaseerera. Namasole Rebecca Zirimbuga yasikirwa Namasole Margaret Nagawa Siwoza, kaakati atugenzeeko ekiro ekikeeseza olwaleero. Yalwala kumpi kaakati omwaka mulamba, yafuna stroke, kwegamba amasannyalaze g'omubiri gaafuna enkenyera ku ludda lumu olwa ddyo, oludda olwo ne lubeera nga terukyamuweereza bulungi era nga alina okuyambibwako oludda olw'okugulu, olw'omukono, okutuukira ddala eno ku mutwe. Era abasawo bakoze kyonna ekisoboka mu bbanga eryo, e Mulago ne Nairobi eyo n'abasawo abalala, okulaba nga batereeza embeera, naye tekisobose. Ntaddewo akakiiko akagenda okutambuza ensonga zino nga kakulirwa omumyuka owokubiri owa Katikkiro, Oweekitiibwa Robert Wagwa Nsibirwa nga ssentebe, era bajja kubanga mu kukubaganya ebirowoozo ku ngeri entuufu esaanidde ey'okutereka Namasole n'ensonga zonna ez'ennono ezigenderako, nga bawuliziganya n'Omutaka Mugema Charles Nsejjere, tusobole okugoberera obulombolombo, ennono n'emisoso egitambulira ku bwannamasole. Era bajja kubanga batutegeeza olunaku olutuufu olusaanidde okumutereka n'ensonga endala nnyingi ezibeera ku bwannamasole ze bajja okuba nga bakubaganyako ebirowoozo, batutegeeze nsobole okutegeeza Ssaabasajja Kabaka, ate tusobole okutereka Namasole mu kitiibwa.